Rutimbe mukwano gwangu olwa vibe wa Monica Lule Suleimani muzukulu wa Kasujja Wendi okulaba nti nkutuusaako byonna byenkakasa nti ddala ogwanidde okubanga mukwano gwangu obifuna bulungi ddala ddala naye nga mugamba mutya yonna gye musinzira okubanga mikwano gyange mutugoberera abalungi mwebale nnyo mwebalire ddala kye mutukoledde tugamba nsonga ya ddala ddala sooka tugende ebyo bitegedde ku ludda olw'abasajja bakulu ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri abateekateeka okulumba omusajja ow'eggwanga lya Irani essaawa yonna aleka tugendeo kati ate ku ludda lw'olukalu olwa Bulaaya gye twagala okutegeereza nti abasajja mukwano gwange ab'omukago ogwa NATO nabo balabika nga mukadde kano bayina major force build up gye bali mu kubanga bateekateeka essaawa yonna nga bagamba nti bannange ekimala kimala tubadde ku bunkenke okumala ebbanga lwa musajja amanyiddwa nga Omuruusi tweetaaga okubanga lwakiri nno mukadde kano naffe twewanikamuko tulabe nga omusajja ono amanyiddwa nga omulasa atasaanidde kubanga bw'ati atufuukira ekyokoola nti senga tugenda mu lutalo n'omulasa olunaku olwaliro ebya ddala tuli mabega nnyo ebya ddala kankubuulire abasajja ba mukago mukwano gwange ogwa NATO bagenze okubanga bakola assessment ne bakola examination oluvannyuma batuuse okubanga bakola observation ne bakola ne conclusion ne bakkiriza bw'oluba lutalo olwa nnamaddala nga tulugenzeemu kati nga NATO n'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russian Federation abasajja abarasha tulabanga abatuliko mu maaso mu bintu bingi abasajja abarasha bano bongedde okubanga beeyoleka amaanyi gaabwe ng'ebya ddala weegali era ng'ebukya ku makye ne tugamba kati kufa afagana na musajja mu Russia atuyinza okubanga tuvayo n'obubalangulo oluvannyuma lw'okubanga abasajja beekubye mu ttooki ne balabanga tebamalaako batuuse okukkakkana wansi ne beebuuza kati omuntu agowingewa wakati mukwanukula ekibuuzo ekyo abasajja basobodde okubanga beewa ansaze ne bagamba naye mwategedde kofenti nedda agamba nti aka kye tugenda okubanga tukola aleka tumale okulyetingawo bases endala ssaako n'okubanga tufuna ebyuma ebimanyiddwa nga birukwata ziyite air defense system ezigenda okwongera okubanga ziteekibwa mu bitundu eby'enjawulo eby'olukalu olwa Bulaaya bwe tunaamala okubanga tuzitandise okuzisimba mu matwale ag'enjawulo ag'olukalu lwa Bulaaya awo tujja tutandika okubanga abasajja barasha tubasikiriza bajje tufaafaagane tubeekubemukko oluvannyuma twongere okubanga tutegeerera ddala ani musajja ani mulenzi ani ayinza okubanga bw'ati mukwano gwange atuyamba okwawula enjawulo wakati w'okufumba n'okwota kaakati amawulire gano ge nkugamba oyinza okugawulira gasaundinga nga gaga kigo kya ddalu ne munnanga abazungu bwe batyo beebasajja abatuuka okubanga bapulaninga entalo zaabwe simanyi ababeera bamaze okubanga balowoozezza nnyo ekyo mungu yasinga okubanga bw'ati akimanya naye gwe kimanye nti beebasajja abatuuse okubanga bavaayo mu kadde kano munywanyi wange gwe atugoberera ne batuuka okubanga bakiraga omulasha tukwetegekera ebbanga lyonna so we are not planning major force build up tugezeo kati okwezimbazimba tulabe nga amagye gawalirako ddala so we are to increase the number of ground based air defense units by 5 times to counter Moscow nti bwe tunaabanga dda tunaagenda mu kagulumbo n'omusajja omulasa leka tumale okubanga nate tufuna kye bayita air defense units ezo ez'enjawulo ezijja okubanga ziri manage by abajja asaabawulirako ddala abajja okubanga bakuuma territory y'eggwanga lya territory y'omukago ogwa NATO okulaba nga Russia teyina wonna wejja kubanga etutuuka okubanga etutakulatakula bwe tunaaba tusazeewo okutandika okubanga tufaafaagana nayo abasajja bagambye nti by increasing the number of our combat units mukadde kantulowooza kijja tuyambako okujja obweraliikirivu obulimba members bannaffe abamu abatuuka okulaba omusajja ow'eggwanga erya Russia ng'owekitalo abalaba omusajja ow'eggwanga erya Russia akwegamba nga bamulabanga ow'eggye ery'enjovu erisobolira ddala okubanga liyimbula ne litandika okubanga mukwano gwange liryankuza ne litakulatakula mukwano gwange amuwanga gw'omukago ogwa NATO paka kubanga gawulira bubi kino nno abasajja bakituumye minimum capability requirements nga bino nno bituuse okubanga lwakiri ababikulembeddemu waliwo ba top commanders babiri ab'omukago ogwa NATO okuli omumerica General Christopher Cavoli kuliko Supreme Allied Commander Europe wamu ne French Admiral Pierre Vandar bano nno nga batugamba be bali responsible for the bloc's doctrinal and transformation issues okulaba NATO emiridde etya kyekyetaagisa okubanga tukyusamu abasajja batunulidde basic requirements NATO zeyeetaaga
Kabaga okufulfilling its plan is to defend every centimeter of its territory in a potential conflict with Moscow. Boruba lutalo na basajja abalasha ebyaddala mukadde kano ketulimu okosebwa kubeera kw'amaanyi naye tweyeetaaga okuba nga tufuna amaanyi obaoliawo ageyawulidde. Sasira maru kutegeza nti mukadu wa feshe Haruna walinyo waliri ejinja musomi waduwa Kayingo nga sumeriravu abasiramu na wataliba siramu kubanga fenetu liwa tonde bakatonda. Abwechiba ngo ino kweke ngira nti marogoro gago giga kutawanya marogoro guga kuyingiri demu kwano guangejango chokola chimanyi nga iya ambisamanya gakurani jola beyo alinemi tije jakoze sao na inga jonaga amba nti muna ngijini mubu siramu ranti bugata guno neguno noso kano makabani yao ogendo kuliranga mukwano gwange bikutenga bita mirimbo kibanga jejiganye ajangu buli kyotandika kifabo fi visa yaganye arwachi gwo buli gofuna yano ba arwachi buli gofumbirwa yagobembwa anole kya kugambi Sheikh Haruna jango nchalire kuwa ne jenja atasobodde kunchalira yita ku WhatsApp ombulire nsonga nze nkubulire kyenkola obulamu bukyuke. Ebya Sheikh Haruna ngo mazo kubanga bocho bitegedde leka maro kubanti nkuzayo ko kulukalu mukwano gwango olwa Bulaya abasajja batunyonyodde the current number of the blocks combat brigades is insufficient for this task botunulira majege tulina nebima betunya tibimala omulimu gwo kwe defending against Russia echa mazima wetuite tumala era twetaga okubanga lwaki litwongera ko obunje abasajja bakulu bakugamba nti butuukidde olunaku olwa leero abajja kwetaga amaje itirivu nyo the number of corps and division is atwetaga etuko kubanga mukwano gwange eva kumukaga ku 15 etuke kwa 2 munya kwa 3 8 okitegedde kugamba bakugamba twetaga amajema anje atwetaga ebyokulwanyisanga binje document je bafulumiza bagamba botunatuka kudala eryo olo tujja kuba nesubi dedeti omusajja omurasha tumusobola the number of ground based air defense units equipped with the system zilina Patriot ezomu Amerika, Iris T ezomu Sajja omu Germany, zeta ga to be expanded 5-4 day, okuva kubibiri chenda musatu, zituke kulukumi mubi na munkaga mumu zambu, iranga bakugamba each of the 32 NATO members would have to contribute to visiting minimum capabilities depending on their population. Ntibuli omukati abirenga bwatyo atuwayo kumaje, abuli omutu weku sente tugule byuma na ukubaki bila tugenda okubanga tukola na ddala mukadde kanonga tweteekera teekera obaoliawo empologoma gye bayita omusajja manyiddwa nga omulasa tekinnaba kubanga kikakasibwa how quickly NATO countries would be able to meet the new requirements nti kubanga bano bagamba tukyetaaga kati abasajja bakugamba mukwano gwe gye butuukidde olunaku olwaleero nti twetaaga kino okubanga tukikola mu budde ekitali ekyo abasajja bano bola amanyiddwa nga abalasa bazibu webanatu kuko kusalawo gezaako kubanga batu challengenga nga tetunnaba kubanga tweteekateeka ekimala okuswala kuyinza okulabwa kukulukalu olwa Bulaya naye mugamba mutya mikwano gyange mwenna bakyatambule ne KSO okimanyi nti Russia tennaba kwogera ku kyakulumba NATO naye NATO erimu kweteekerateekera.